Temutubo abantu bavudeyo nebongera okuteeka Giwunye Museveni ku bunkenke nebamugamba nti ebyebisiyaga ave mu kwebuzabuza etteeka aliseeko omukono ekyo nakyo kiveewo naye ate tubadde tukyali kwebyo olwo ate ye munamawulire owa New Vision eyavuddeyo ate natandika okunoonyereza ku nsonga zino naaba nga yazuula ebisiyaga ebyali ebikukutivu wali ate mwatu mu ssomero erya Buddo munamawulire ono ate kigambibwa okuba nti ye yakwatiddwa oluvannyuma lw'okutandika okunoonyereza ku nsonga z'ebisiyaga bino naye ng'ate abakulu w'obawulira wano mu public buli omu akulaga nti abikriticizinga naye ng'ate we badda eri ebbalibbali tebagalira ddala muntu yenna kwogera ku nsonga zino ate tebagalira ddala muntu ali against ekintu kino ne weebuuza ki ekigenda maaso mu ggwanga erya Uganda era mwatunga we nagambyeko nti bwino eyazuuse yagenze alaga nti abakulu bano abasiyazi bano ba LGBT oba biki ate mwatu be balina engeri gye bakutemu ekonomi y'eggwanga lino erya Uganda naddala mu by'ensimbi etteeka lino lyadde lino liyisibwa ku Mande naye ate teryasobose nga balina era financial reports ze balina okutunuulira kati omukulu amanyiddwa nga Sumani Basalirwa olunaku olw'eggulo yali tebolinza wali ku paalamenti naye tibwabulweda naye yavuddeyo nagamba nti ayina osisinkana ababaka mu paalamenti ate babeeko bye beegeyamu ku nsonga y'etteeka lino ensonga nno zeeyongedde okwata wansi ne waggulu ku nsonga y'ebisiyaga eno naye nga ye munnamawulire ali mabega wa mitayimbwa ku nsonga z'okunoonyereza ku bikolwa bino eby'ekisiyaga naddala mu masomero eri Abadde erya Buddo nze tulabe updates endala ku nsonga zino nenga bino bye bintu byeyongedde okwata wansi ne waggulu.